Bakasozi mulindwa bazemu okukuba ebirayiro byabwe eby'obufumbo olw'okujaguza kwe batuuseeko kw'emyaka 40 mu bufumbo era mmisa eno eyimbiddwa Ssaabasumba w'essazekkulu erya Kampala Paul Ssemwogerere ku kiggwa ky'omuzadde Bikira Maria ekiwa mirembe ennakigalala mu Kajjansi Town Council. Ssaabasumba Paul Ssemwogerere akubirizza Dr. Sanias ne Lady Grace Kasozi Mulindwa bakube ebirayiro byabwe obujja. Okujaguza kuno kwetabiddwako ebikongo kuva mu gavumenti ya Uganda n'Obwakabaka bwa Buganda nga bukulembeddwamu Minisita w'Obuwangwa n'Ennono Oweekitiibwa Anthony Wamala ng'ono yakiikiridde Katikkiro, Oweekitiibwa Cotilda Nakate, Ssenkulu wa Banka ya Centenary Omukungu Fabian Kasi eyaliko omumyuka w'omukulembeze w'eggwanga Oweekitiibwa Edward Kiwanuka Ssekandi, bannaddiini n'abalala. Ye Minisita w'ebyobuwangwa n'ennono mu Bwakabaka bwa Buganda Oweekitiibwa Anthony Wamala nga yakiikiridde Katikkiro abeebazizza okubeera n'obwesigwa mu bufumbo bwabwe okubuwangaaza. Abaagaliza obuweereza obulungi, obulamu obulungi n'ekiseera eky'essanyu mu myaka gye musigazza ku nsi. Era akubirizza abantu bonna okulabirira ku Dr. Kasozi emirimu gye emirungi gy'akoze naddala mu kugunjula abaana okubafuula ab'omugaso. Omujaguzza Kasozi Mulindwa agamba nti Maama Maria abaddewo nnyo okubasobozesa okuwangula obufumbo era asabye abantu okumwekwata ne yeebaza Ekleziya olw'okumubeererawo. Omusirikale wa Papa Emmanuel Katongole munywanyi w'omujaguzza ategeezezza nti okwagala Katonda n'okugumiikiriza kye kimuwangazza emyaka gino mu bufumbo. Bano oluvudde mu Ekleziya basembezza abagenyi baabwe e Bunnamwaya Lubowa mu maka gaabwe ne babagabula ekijjulo. Ekijjulo kino kyetabiddwako abantu ab'enjawulo okuli omumyuka asooka owa Katikkiro Oweekitiibwa Dr. Twakawa Ssekigongo, Katikkiro eyawummula Engineer J.B. Walusimbi, bannaddiini n'abalala. Tunajajiyiza baagezaako emirundi mingi nange nakasajja kukaki kadogo nabaga nti essabo lyange lirikiwa mirembe yegende babikira amalya ntawaanya namuteeka yeeyo gamugamba. Wano omujaguza Dr. Sanias Mulindwa Kasozi yeebazizza Katonda olw'okumuwa omukyala Grace Kasozi Mulindwa omukkakkamu ate ow'enkulaakulana. Mu biseera ebyo mulwadde wa COVID tebakkiriza muntu kuyingirayo naye ono yalemerako n'abeera mu kasenge kulwadde ka COVID okumala ebbanga lyonna ye ng'agamba nti nalayira mulamu n'embuki n'embulwadde n'olwekyo abantu abo batono nnyo alemerako naye yalemerako. Sandra Nabaggala ne Moses Jonjo, BBS Terefayina, Ageesigika.